Katonda waffe era omulamu mu linnya lya Yesu Mukama waffe era mulokozi waffe. Tuddamu okwebaza olw'omukisa ogw'okuŋŋaana ng'abooluganda ffe abasobodde okulabagana maaso ku maaso, ate nga tukkiriza ng'otugasseeko n'abalala abali ku ddoboozi lino wonna ku bugazi bw'ensi eno. Engalo yo ayi Mukama egolole wonna, omukono gw'Omukama gutuuke wonna okusumula n'okuwonya ffe abali eno, weewaawo n'abali ewalako. Tukkiriza nti amaanyi ge gamu gakola ku bantu bonna akaseera konna. Mukama tugatta kukkiriza kaffe era tugatta eddoboozi lyaffe, tugatta ettendo lyaffe gy'oli, tugatta okusiima kwaffe ku lw'ebikulu by'okoze, tugatta amaanyi gaffe nga tugamba nti otenderezebwe era ogulumizibwe, oyimusibwenga amawanga gonna. Mukama tukuŋŋanye maaso go nga tunoonya okubeerwa okuva gy'oli, nga tunoonya obuyambi okuva gy'oli, nga tunoonya obulokozi okuva gy'oli ku lwaffe ne ku lw'omulembe gwaffe, ku lw'eggwanga lyaffe ne ku lw'ekkanisa ya Kristo Yesu yonna. Tukkiriza ng'otegese, tukkiriza ng'otuteeseteese, naffe Mukama tumaliridde okuweereza era n'okunoonya omutima gwo, n'okubeeranga mu maaso go, n'okutambuliranga mu maaso go, okutuusa nga tekuliiko kuffe kunenyezebwa kwonna, olwo Mukama ebisuubizo byo n'endagaano gye tuli eryoke etuukirire mu mulembe gwaffe. Katonda omwesigwa, amaanyi ag'omwoyo wo omutukuvu tukyaganiriza, weewaawo tukyagalina, ne tusaba twongerako buli kaseera ku kisa ne ku maanyi, otwongere embala ya Katonda erabikire mu ffe. Mukama tusabye baganda baffe bonna abakyali ewala n'abali okumpi, weewaawo n'ababeera ewala bo nga tebanafuna mwaganya gujja mu kibuga kyeno kusinkanako naffe. Tusaba nti Omwoyo Omutukuvu byatukolamu neyo abikole, ffe nga bwe tuwonyezebwa bulijjo neyo awonyezeeyo, ffe nga bwe tusumula bulijjo Mukama neyo asumulireyo, ffe nga bwe tukyalidde nga bwe tuzza obujja neyo azze bujja abantu ba Katonda. Mu linnya lya Yesu Mukama tuyangira Mukama okusaba ku lw'abo abaseesetuka n'abaseesetuka edda, ku lw'abo abajjulukuka n'abajjulukuka edda, ku lw'abo abagwa n'abagwa edda. Mukama wamu ffenna tusaba okuyimusibwa okudda obujja ku lw'omulembe guno, nga tumanyi nti ze nnaku ez'oluvannyuma byebiro ebisembayo, tumanyi takadde konna okomawo. Tweteekateeka nga tusaba naawe Mukama otonge otuteekateeka omwana wa Katonda agenda okujja ng'ekkanisa yo yeetegese, naddala nze ne bano bendabako ne bano abakkiriza mu kujja kwa Yesu ku bagazi bw'ensi eno. Omulungi tusaba Omwoyo wa Mukama atupreservinge okutuuka mu nnaku ezo. Tuwe Mukama okwagala neera, tuwe Mukama okuyayana mitima gyaffe olw'okukola omulimu gwo, olw'okukola okwagala kwa Katonda, nga ne Yesu bwewaayo n'agamba nti singa bw'ayagala newankubadde ng'omusalaba gwali guzitoye ng'era agulengera mu maaso muzibu, ng'embooka azimanyi zijja kubaayo, nga waliyo okuswazibwa, wajja kubaayo okuyiika omusaayi, wajja kubaayo okulekebwawo, nga wagenda kubaawo okusekererwa, bingi ebyali bigenda okujja mu bulamu bwe ng'abirengedde. N'awira ng'anafuye ng'alemereddwa, n'awira ng'atendewereddwa, n'akusaba ki Kitange nzigyako omugugu guno, ekikompe kino nga kizitoye. N'agamba naye singa bwe njagala wabula nga bw'oyagala. Yesu bwe weewaayo bw'otyo n'okola okwagala kwa Kitaffe, y'ensonga lwaki twalokolebwa, y'ensonga lwaki nze nalokolebwa, y'ensonga lwaki bano abakazi n'abasajja n'abakkiriza bonna ku bugazi bw'ensi eno baalokolerwa. Tukusaba yi Mukama naffe otuwe okusobola okukola okwagala kwa Kitaffe n'omutima gwa Kitaffe eri omulembe guno gwatuyimisirizaamu. Mukama towaayo mu nsonga eyo, mu linnya lya Kristo Omunnazaaleesi. Katonda akuwa omukisa olw'okunyikiranga omunoonya, olw'okunyikiranga okumwagala, n'olw'okwewangayo mu ngeri gye weewaayo eyo gy'obeera naffe ababeera eno. Katonda akole okwagala kwe mu bulamu bwo era ayise okwagala kwe eri omulembe guno mu ggwe. Naawe nkusabidde Mukama akuwe okumalirira n'obusobozi nti bw'anaakuyita toogaane. Onaagamba nga Isaawa yagamba nti ntuma nze wendi, nja kugenda okole emirimu gya Mukama mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Ogambeko nti amina okube mu ngalo za Mukama ezimwebaza. Mukama akumpeera omukisa. Endakiika siina nnyingi, njagala kuzzaamu amaanyi bwe nti okwagala okukola okwagala kwa Kitaffe weetaaga okisanyukire, weetaaga obale era Mukama akuwe embala nga gye yawa Yesu ey'okwagala okukola okwagala kwa Kitaawe. In fact Yesu ye kyamutuuka wala, yatuuka n'ogamba nti eyo y'emmere ye. Ffe tuyimba buyimbi neewaayo nkusinze
oli mukulu, Yesu oli mukulu, newayo nkusinze, okusinza mmere ya mutima gwange. Bano abalina nge tuyimbire wamu mulundi gumugoka. Newayo nkusinze, wama oli mukulu, Yesu oli mukulu, newayo joli Yesu, newayo nkusinze, okusinza mmere ya mutima gwange. Now Katonda ayagala tuve ku level mu mwoyo ne mu bulamu ne magezi gaffe ne mu kutegeera kwaffe ey'okuyimba obuyimbi ennyimba, tukole kyezigambye kyetuyimbye. Ennyimba zonna ziyimbibwa abantu, zino eza Kristo, ez'enjiri, ez'omwoyo, nga baluŋŋamiziddwa omwoyo wa Katonda, nga abaguddeko mu kaseera ako n'abawa obunnabbi oba n'abawa message eri eggwanga oba eri omuntu mu mbeera ze tuyitamu. Kati abayimbi b'ennyimba okusigala nga bakyakola kye baayimba passionately n'okwagala nga bakiyiiya era nga bakiyimba, kuba kwewaayo, kuba kumalirira, kubanga kyangu nnyo Katonda okuyisaamu obubaka, Katonda okuyisaamu omulimu gwe oba okukozesa omulimu gwe notafunamu. Kyangu nnyo Katonda okukozesa bw'obanga teweewaddeyo akozeseze ddala notafunamu. Kati nze saagala kubeera muzindaalo fano oba akazindaalo, saagala kubeera payipu, saagala mbeere mukutu okuyisaawo obuyisa. Njagala mbeere veso, ekikozesebwa kya Katonda, nga bw'aba ampisaamu obubaka era nga ankozesa nga bw'asazeewo okunkozesa naawe wano ng'ayogera naawe eri abantu, naawe oggyemu ekikyo. Bw'akugamba nti gamba abantu okwenenya, gw'oba osooka. Bw'agamba nti gamba abantu batambire mu butuukirivu, banyweze obutukuvu, gw'oba osooka. Message etaliiko witness yo gwagireese teba na effect eri abantu. Obubaka bwonna Katonda bw'akutumye gwe nga tobuyinaako bujulizi nti nange nabukola, obwo nange nabuyitamu, nange tebugasa, tebuza kukolako omuntu yenna ena effect. Nze Katonda bwe yantuma ng'eri omulembe guno n'obubaka n'ekigambo eky'okuyita abantu ba Katonda okudda gy'ali, eky'okuyita abaana ba Mukama okudda ekitaabwe. Munnange yampa challenge along the way mu kutandika saasooka birowoozaako, naye ntuukeyo mu lugendo ng'obubaka nte okubanga nabukola nga mbuyinako obujulizi. Kyenava nsituka nenzirayo wa muzeeyi wange Soladda mu Ndeeba ne Namugongo gy'abeera. Tebyali byangu, ensonga ezanzijjayo bazimanyi nange nzimanyi mu kaseera ako, naye bandibanga ze bamanyi ze si ze mmanyi, kubanga nze ekyanzijjayo kyali kyakubanga Mukama yali antuma mu mulimu gw'enjiri nga tebalaba batyo, nga kyankozeemu ne kyanteekateekera ne kyagala mukwere mu kanisa ye yonna tebakiraba nga bwe nkiraba. Ne ŋŋamba wano nno nyinza okufiirawo mu mwoyo, kansooke nveewokko Katonda amale okunteekateeka ndidda, era ne nsuubiza Mukama nti ndikomawo ng'ebiro bituuse nga ky'oŋŋambye kituukiridde. Kati n'ensi n'eryoka ebuyaana, ensi n'eryoka edongwa, ne boogera ebintu bingi, naye ngenze ekyanzijjayo nze nkimanyi ne Katonda. Era nabo kati bakitegedde kati nti ekyanzijja mu nnyumba ne mu buweereza obwo nze bwali mulimu gwa njiri. It has nothing to do with the family, earthly family. It has everything to do with God's family and God's work. Kyenva nkyakola omulimu gwa Mukama ku skeelo kwenkyali, mu maanyi mwenkyali, ku levo kwakyantadde kwakyantambuliza, yalisalawo walisingirako wano ku levo yaffe ng'ekkanisa n'obuweereza. Abeera mugambeeko nti amiina. Naye kali akabonero k'okuddayo Katonda yaŋŋambye ddala nti kye nakutuma tewakitegeera. Bw'obanga wakitegeera tewategeera nkola yakyo, osooka kikola n'olyoka okyogera. Enjiri ey'edda yagambanga nti mukole bye ŋŋamba so si bye nkola, yadiba.
kati enjiri eneyamba omulembe guno ya mubuulizi kugamba bawuliriza, ya musumba kugamba ndiga zalina, ya nabbi kugamba balagula, ya mutume kugamba bagenzeemu nti kyembagamba nange kyenkola era mukolenga bwenjogera. For that matter fenna tukolenga kitaffe bwagamba tukole. Ebyo byaddu as I say not as I do, byadibadda. Kati enjiri erina okubaako witness yo gwe ng'ojulira nti ekyo kyakolamu omulimu era okikakasa kyova ojogera ng'oli bold. Ekyawa Yesu amaanyi okubuulira enjiri n'okukola emirimu gya Mukama gyakola lwakubanga teyayogeranga bwogezi. Kankunyiriri nkusabire saa tugende, sigenda kulisaayo. Yokaana essula ya 4, John chapter 4, genda mu lunyiriri olwasatu mu olumu. John 4:31. My name is Pastor David Martin Elisha, and we are from Living Faith City Church. For those of you who receive these services and these clips from everywhere around the globe, in Jesus' name, we are here on a daily basis. Now, Yokaana essula ya 4 olunyiriri lwasatu mu lumu ngenda okusoma, nyweze kiri nti Yesu teyayogera bwogezi naye ate yasanyukira mu kukola emirimu gya Mukama. Yokaana otuse mu ssula ey'okuna olwasatu mu lumu olunyiriri. Mu kiseera ekyo abayigirizwa baali nga bamwegayira nga bagamba nti Labbi lya. Mu kiseera ekyo abayigirizwa baalina concern okufaayo okulungi eri Mukama waabwe, muyigiriza waabwe abeeko kyalya. Ennaku zino gw'ofaayo ku welfare ya pasitawo, ofaayo ku ngeri ya pasitawo gy'abeerawo mu bulamu. Oyagala omusange mu ofiisi nga gyali, ku katuuti nga kwali, w'omwagayira nga waali, essimu nga tevaako, gw'ofaayo ku welfare ye. Weebuuzaako ddi nti pasita ani yamusabiddeko? Weebuuzaako ddi nti bane pasita wange ye kati abaana bali batya? Sikyogera nti nkukwasa ennaku, naye olina okufaayo eri omukulembezeewo. Ate lunyiramba luli mu Bayibuli nti ayigirizibwa, bino byafuna mu kuyigirizibwa ateekwa bigabana n'amuyigiriza. Bw'oyagala nsoodukuwa, when I teach you something and it benefits you along the way of life, it is biblical and imperative that we share in the gain. Kale olaye bw'osirise okitegedde. Olunyi bw'oyagala nsoodukuwa lwakuba nti nange nninga ng'omutume Pawulo obuyinza Mukama yabutuwa okubajjako bye twagala ebituyamba mulamu bwa bulijjo, naye tetwagala bukozesa ate namaanyi. Tufe tubabwira njiri ne tugamba Mukama nti kwata ku bantu beeyo bawagire obuweereza bayimirire naffe. Ate ne bw'ogaana Mukama nga gambye, era Mukama wakya afunayo namuŋŋoona. Nazo bwe ziggweesaawo ng'afunayo namwandu, bwe ziggweesaawo ng'afunayo akagga akalala, Mukama ye taggweesaayo. Gwe bw'owagamira n'ekyakutumye okuleeta gyendi, oba eri omuntu yenna, oba eri omulimu gw'enjiri, ng'akiyise ewalala, ekyo obeera nakyo ne kikutuulira n'ofuna ne musango mu mutima gwo, naye nga gwandigenza okole nayo emirimu egyo. Ne ku level yavaawo dda, kati n'ojja ng'olina okwebwalabwala, olina ensonyi, owulira bubi, Mukama naye akuli bubi. Kyokka ate gy'ogenda pasita naye yalinnya dda level, kati tokyakumala gamusangasangaawo, yafuna dda VX n'abakuumi, n'ofuna obuzibu nno kati omutuukira ng'ate Mukama gamba genda omutuukirire, n'obeera wakati awo. Kati nno nkubeera amagezi. I am humble enough manyi nti katina kyantumye okukola okubanga nso kituukiriza, nina okubanga akadde konna omuntu asobola okuntuukako n'abako kyayogera nange, oba kyaŋŋamba, oba kyanneebuuzaako, oba akitugabana mu linnya lya Yesu. Kankuyigirize olaba onyiri olwo ne bajja gy'ali abayigirizwa nga bamwegayira nga bagamba nti Labbi lya. Naye n'abagamba nti nina ekyokulya kyendya kye mutamanyi. Abayigirizwa be ne boogera bokka na bokka nti waliwo omuntu amuletedde ekyokulya. Ani amuletedde emmere nga tetuliiwo? Kubanga mu ttiimu ya Yesu mwalimu omuwanika, mwalimu ne procurement officer avunaanyizibwa kakasanga ebintu weebiri agula ebirina okubeera mu sitoowa. Baaliwo ndooza ne ketara omufumi wa Yesu ate nga yaliwo. Bagamba Mukama waffe ani yamuwadde ebyokulya bwe tutabadde? Tebamuliisa ebizibu.
ebitaliika. Kati n'abagamba bw'ati, asatu mu nnya olwandeese. Yesu n'abagamba nti ekyokulya kyange kwe kukolanga eyantuma by'ayagala n'okutuukiriza omulimu gwe. Nze sigenda sukawo awo. Tegeera kino mu nnyiriri ezo Yokaana 4:3 mpaka 3:4. John 4:31-34. Tegeera kino. Abantu bonna bawoomerwa emmere, era abantu abaagala emmere ne bweba ya mayiro 8 bagitambulira. Waliwo abantu nga ye buli kwanjula kw'omu kanisa alina okugenda. Si lwakubanga alina anointing eyamba embaga z'abantu okubeerawo, alina anointing y'emmere. Osanga ebisajja birina embuto zikoma kuli, biyombera emmere ku mbaga, ate neeka nga bigenda kulya n'ebikazi. Gwe kirowoozeko kye njogedde. Osanga ebisajja oba abasajja n'abakazi abanene ne physically nga size ali overweight, naye ng'emmere yamufuukira ekizibu. Mubeera ku mukolo nga ya alowooza ssaawa eri oba nabayita ku layini oba nabayita ku mmeeza. Laba bano baketalaza abatekawo emmere bwe bajja okwetalatalakawo kati n'abana bazze buli kimu nga kikyuka. Abamu attention ng'ekomawo, essanyu nga likomawo, abamu nga beefuula nga abagenda mu short call ayimirirawo kumpi bwe bagenda okugabira. In case bayita tenti eyo abaasuka abantu emmere ebamalawo. Akagoyo kayinza omuntu omugisa ekitiibwa kye. Obugagga bw'omuntu bwe bubeera, mutima gwe gye gubeera. Kati n'omuntu ebimuwoomera gye bibeera, yiwabeera omutima gwe. Kati Yesu ekyamuwoomeranga kukola mirimo gya kitaffe eyamutuma. Ekyo singa Katonda akimpa naawe n'akikuwa, tujja kugasa mulembe guno okukolanga emirimu kitaffe gye yatutuma, naddala okukolanga tukwera mu kwagala kwe. Kubanga eri abagikola nga batenguwa, eri abagikola nga babaza. If you will delight in doing God's will and therefore God's work, that becomes a part of you. You are a true disciple and therefore a true believer of our Lord and Savior Jesus the Christ. Kyenjagala naye mukole emirimu gya Mukama mulimu okwetikka obuzito. Kati njagala kuzza mu maanyi, alina okuyitibwa ku bulamu bwo. Omanyi mandate ya Mukama gy'oli, kye yagamba okukola okimanyi era okitegeera ddala, naye ng'owira kizitowa kinene. Mukama tawa bannaggwano bayimusizza ate butalo butini abawa ntalo zennyini. Bw'aba akuyisiza mu jimu ye Mukama era akuwa weighting nga yeeyo. Kakati bw'onoogera mu Matayo 11:3, Matthew 11:30. Actually, let us go from verse 28. Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. That part of coming and getting rest and being lighted by Jesus, he's done. Now when you come, this is what he does to you. 29 verse. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy, my burden is light. See Jesus unloading you and then loading you again. Laba Yesu ng'aliko byakutikkula ebyo by'obagamba nti nga binzitoweredde. Yesu ayagala bitikkula bantu naddala gwampuliriza, naye ate bw'amala takuleka n'ogenda ng'oli bwereere, abaako kyakutikka. Kabbo ka muwala kajja kajjudde, kaddayo kajjudde. Hello. Ewa Yesu ojja weetise ng'ozitoye nga tosobola kutambula, n'oddayo ng'akutisse naye ng'ate owewuka. Kabbo ka muwala ono kirabo kiba kyanjawulo. Omulenzi azze okwanjulwa kyaleetera omuwala amwanjula gw'ayogereza ng'akabonero eri omuwala ono nti nakusuubiza n'okwagala kwange kankuweeyoko sample, because love is expressed in giving. Okay? Kankuweeyoko. Kati omulenzi ayinza okutikka ekeesi ennamba obeera ole ennamba nga ke kabbo ka muwala kaleese, kyokka ze bimumenya. Kati omuwala wa ddembe nayo ate okusiba akantu
konna kayagadde oba kamuli oba kooya ka kinyonyi oba kataayi butaayi eno taayi ey'omusaati ey'omubulago anything nga naye kirabo kyaddiza omwagalwa we kajja keetisse oba kajjudde kaddayo kajjudde nga kyekajjuza si bintu bino wabula kyekajjuza mukwano wangi abeene engalo ziriwa maleka mwe temwayanjula ne Yesu ojja nga weetisse bingi gwe nongojja oyagala akutikkula akuyamba ogende kati ye n'akuzaayo ng'akuwewuddeko ebyo sitaani byakutikka n'ebyabadde akozesa ebikulemeredde n'akutikka omukwano gwe kati n'agamba nti ate omukwano gwange teguzitowa guwewuka naye ate gwina weight gwina effect. Yesu bw'aba akwagala atakuzitowereza akwagala n'ekisa alina engeri gy'atwagalamu nga takuzitowerera kyava agamba nti mmwe abakooye muje gye ndi nze nja batikula era mbawummuzi. Ate bwe naamala nenkola bwe nti Matayo 11:29 Matthew 11:29 mwetike ekikoleko kyange ojja weetisse n'akutikkula n'agamba kati weetikke kino ate kubanga tayagala ate akutikkula obeere mu bbanga awo kubanga bw'akuggyako Yesu ebikutawaanya ate n'akuleka awo oli yakutikka ebyasooka ajja kuddamu akutikka ebirala wangi n'abavuzi ba takisi abasipeesho n'ababooda ng'emmotoka oba ekidduka kye kyakukola ssente si kyakwevugamu bwevuzi showbiz na buyonjo bwe bw'omupangisa ng'oyiko gy'omutwala toyinza mugamba ngo ngaddayo nti totikka ate abaala ng'oddayo era wano muyita mu kkubo ng'akutwala mu sipeesho gyebapangisiza ne bali nga bagamba nkomawo anakabona okabalaga nti nkomawo mangu sigenda wala nteekayo bano nkomewo era bw'aba abatikkula bugubugu kubanga yalese ekkubo lijjudde akuddayo atikke takola loosi. Kati ne Yesu mu kukutikkula kwe byakutikkula takola loosi ayagala akutikkemu ate kyanaafunamu kyava agamba nti ate nga mmaze obbatikkula mwetikke bino n'abituwa agambe nti mwetikke ekikoligo kyange muyigire ku nze kubanga ndi muteefu era omuwombeefu mu mutima nammwe muliraba ekiwummulo eky'omyoyo gyammwe kubanga ekikoligo kyange si kizibu n'omugugu gwange mwangu. If you want to understand this yoke and burden Jesus is talking about, olina kusoma Isaya 5:3 otegeere eddirayiti ye okwenyumiriza kwe okusanyukirako kwe yalina mukola emirimu gya kitaffe yakolebwa bingi ng'atuukiriza omulimu gwa kitaffe gwe yamutuma n'okwagala kwa kitaffe kwe yali amulaze kwalaga eri abantu mu Isaya 5:3 Yesu byonna ebyamukolebwako yabikkiriza ng'abisanyukira kubanga emmere ye kutuukiriza mulimu gwa kitaffe gwe yamutuma. Ekyo nsaba Katonda akikuwenga embala nange nkyesabira akimbe ng'engeri yange akimpe nti byonna ebimbaako olw'enjiri tebinkanga. Ne Pawulo yagamba nti yayiga ogumiikiriza mu njala ne mu kuba n'ebingi n'agumiikiriza empewo ne mu bbugumu n'agumiikiriza ng'alina ekyokwambala era nga takirina n'agumiikiriza okuba n'emikwano n'amanyira okuba nga talina mikwano n'aba ng'amanyidde embeera zonna naye ku lw'enjiri. Enjiri ya Mukama Katonda tuteekwa ogyenyumirizaamu ffe abagikola kubanga wano ekubonyaabonya naye bw'onootuuka mu maaso ga Mukama ne bakwengula emasamasa togenda kujjukira kubonaabona kwonna kwonna, togenda kujjukira njala yonna, togenda kujjukira kusiba kwonna kwonna kubaddemu, togenda kujjukira amaziga g'okaabye nga wegayirira, togenda kujjukira mugugu gwe weetisse ku nsi ku lw'emyoyo ne ku lw'enjiri ya Yesu finally ng'akusizaako engule emasamasa nga ye baamusaako ngule y'amaggwa naye n'afuna engule eri ey'ekitiibwa neemwerabiza eby'oku nsi. Wabeewo agamba nti amiina. Ali eyo ng'oli wala enjiri ya Mukama gy'agamba okuwira mu nsi z'eyo gyangwire ate gikole ng'oyagala. Waliyo empeera mu ggulu anyakiriza ebigambo byaffe. Isaya 5:3 kansome ssuula yonna just
oyo omutima gw'omulokozi Yesu gwe yalina nga yeetika ekikoligo ky'ekibi kyo n'ekyange. Isaiah 53. Ani akkiriza ebigambo byaffe? Kibuuzo. Era ani abikuliddwa omukono gwa Mukama? Kubanga yakwira mu maaso ge ng'ekisimbe ekiwanvu era ng'ekikolo ekiva mu ttaka ekkalu. Talina mbala newankwadde obulungi, era bwe twamulaba nga tewali na kalungi akamutwegombesa. Yanyoomebwa n'agaanibwa abantu, omuntu ow'ennaku era eyamanyiira obuyinike, era ng'omuntu abantu gwe bakweka amaaso gaabwe, bwe yanyoomebwa bw'atyo ne tamuyitamu ka buntu. Bino bisuubira okubaako ng'otambulira mu kwagala kwa Mukama, nga weetisse omugugu gwe ogw'okulokola abantu, ogw'okubuulira enjiri eri abantu, ogw'okutuusa obulokozi eri amawanga gonna. Bino bisuubira okubaako bagenda kurijectinga, bagenda kuddukako, bagenda kulekawo. Kyangu nno abantu okuŋŋaanira ku muntu nga bakuŋŋaanidde ku ye, so si ku Mukama. Naye kiba kyakaseera bama ne bakuŋŋaana ku lwa Mukama era abantu ew'omuntu oyo. Mazima yeetika obuyinike bwaffe n'asitula ennaku zaffe. Ndaba Yesu yakola. Naye twamulowooza nga yakubibwa, yafumitibwa Katonda n'abonyaabonyezebwa. Gw'omulowoozaako ki Mukama? Naye yafumitibwa olw'okusobera kwaffe, yabetentebwa olw'obutali butuukirivu bwaffe, okubonerezebwa kw'emirembe gyaffe kwali ku ye, era emiggo gye gye gituwonya. Era ffena twawaba ng'endiga, twakyamira buli muntu mu kkubo lye, era Mukama atadde ku ye obutali butuukirivu bwaffe ffenna twawaba. Tekitegeeza nti ffenna tetuyinza kudda, ffenna tuyinza okudda. Abawulira eddoboozi lya Mukama nga libagamba nti mukomewo mu kkubo n'amazima n'obulamu. Yajoogebwa leero 7, Isaiah 53:7. Naye ne yeetowaza n'atayasama kamwa ke, ng'omwana gw'endiga okutwalibwa okuttibwa, era ng'endiga esirika mu maaso gaabo abagisalako ebyoya. Weewaawo teyayasama kamwa ke. Yaggyibwawo olw'okujoogebwa n'omusango n'ebyezadde lye. Ani ku bo yalowooza nga yazikirizibwa mu nsi ey'abalamu? Yakubibwa olw'okusobya kw'abantu bange, ne bamuziikira wamu n'ababbi, kale n'ababi, era n'abagagga mu kufa kwe, newaakubadde nga tagiranga kyejo, so nga temuli bukuusa mu kamwa ke. Naye Mukama yasiima okumubetenta, amunakuwazizza. Bw'ofuulanga obulamu bwe okuba ekiweebwayo olw'ekibi, aliraba ezzadde alyongera ku nnaku ze. N'ebyo Mukama by'ayagala biraba omukisa mu mukono gwe. Aliraba ku ebyo ebiva mu kulumwa kw'obulamu bwe, era birimumala. Abange, waliwo alumwa olw'enjiri, waliwo alumwa olw'omutima wa Katonda gwamubikulidde. Owulira nga munda mu gwe olumwa olw'okubulako omulembe guno, era ngo wakkiriza oboneebone singa Yesu, era si ku kigera kye, waabula mu ngeri y'emu ku levo yo mu mulembe guno nga wakkiriza Katonda n'abanga akubonyaabonya akutuntuza gwe buli kanaku azuukusa gwe. Zuuka osabire abe wamwe, zuuka osabire eggwanga, siibira omulembe guno, wegayirire ekkanisa, wegayirire abasimba, kwegamba gwe Katonda n'akutikka ebibi by'abantu bangi nga takufudde Yesu. Naye Yesu yagamba nti mwetikke ekikoligo kyange, mugumikirize omugugu gwange. Tuyina okwenyumiriza mu kukola omulimu gwa Mukama mu mulembe guno. Naye mu kukola omulimu gwa Mukama mulimu okwesaddaaka, n'okubonyaabonyezebwa, n'okulekebwawo, n'okutuntuzibwa, n'okuvumibwa. Byonna ebyaba ku Yesu nga obuulira njiri ya Yesu, nkugarantinga 100% chances nti bijja kubaako. Kati gwe abyewala, gamba Mukama nti I resign. Ayiraba ku ebyo ebiva mu kulumwa kw'obulamu bwe, era biri mu mala ye Isaiah 53:11. Olw'okumanya omuweereza wange omutuukirivu aliweesa abangi obutuukirivu, era alyetika obutali butuukirivu bwabwe, kyendiva mugabira omugabo. Anti olaba kinavule gamba nti empeera gyeri, amagoba gye gali,
ebirungi gye biri si nga bwe tubiraba obanga bwe tubyegomba obanga bwe tubyayanira wabula nga Mukama bwabitegese bwabitadde mu maaso ge ku lwaffe. Agambe bw'ati mu 12 nti kyendiva mugabira omugabo wamu n'abakulu era aligerekera omunyago wamu n'ab'amaanyi kubanga yafuka obulamu bwe okutuusa ku kufa n'abalirwa wamu n'abasobya naye yeetikka ekibi ky'abangi era yawolereza abasobya. Akagambo ak'oluzungu kenjagala waawo kali mu lusemba kankanoonye Isaiah 53 verse 12. Therefore I will divide him a portion with the great, and he shall divide the spoil with the strong, because he poured out his soul unto death, and he was numbered with the transgressors, and he bore the sin of many, and he made intercession for the transgressors. Intercession. Mpira ng'ogwo omugugu Mukama akyagutuwadde tugusobola. Yagamba nti ekikye kyangu ekyaffe kye kizibu kyewuunyisa. Ekikye kyangu singa Katonda akuwa kisa ne weevaamuko ne weevaako n'olekera okubeera me myself and I bw'ogenda mu maaso ga Mukama ojja kwanguyirwa n'okusaba kubanga naawe olaba nga bw'ogenda okusabira ebintu byo oddamu kwemulugunya kubanga obyogeddeko emyezi n'ewiiki n'emyaka ebimu beto biveeko okwate ebya Mukama byayagala osabire ojja kulaba nga akola ku bibyo ate nga kyosabira kyanguwa kubanga bw'ogenda mu kusaba Mukama kyayagala osabe nga bw'ayagala okisabe munange akujjawo n'abakati nga yasabira mu ggwe omwoyo n'akubeera obunafu bwo ne yeegayiririra mu ggwe kuba kati oli mu kwagala kwa Mukama mw'osabira. Mukama wange omulungi omwesigwa ebigambo si bingi nange nkyabigezaako era nkyakkiriza nti ogenda kunnyamba obituukiriza. Bano bompadde Mukama okutraininga n'okumentaininga n'okuyimusa n'okulembera n'okukoleramu emirimu gya Mukama n'okukola nabo emirimu gya Mukama mbateeka mu maaso go. Bano abamu balabako bulijjo abamu lumu na lumu abamu bo ate bali walana nnyo simanyi lwe ndibalaba naye nga bettanira era nga bayayana era nga baagala okukola emirimu gya Mukama Katonda. Mbasabira ekisa ekyo kyensaba nange ompe ekyali ku Mukama waffe Yesu ekyagumikiriza byonna ku lw'enjiri ne Pawulo yakiweebwa n'abatume baakiweebwa bonna era mu mulembe gw'abatume ekkanisa yajeezebwa yajogebwa yakubibwa yafumitibwa baayita mu bingi enjiri n'eryoka etambula paka nno mu Afirika nga nange njiwulidde era ng'endokodde ne kati gyembulira neeba nayi Mukama naffe omulembe gwaffe tuwe okuguma okw'olw'enjiri tuwe okwewaayo olw'okuyitibwa kwaffe olw'omulembe guno. Bano abantu mbasabira embala ya Yesu gye yalina eri omulimu gwa Mukama ffenna Mukama tugiweebwe otuyambe katono omulungi okutuukiriza okuyitibwa kwaffe mu nnaku zino. Watugamba nti tugumikirize byonna tukole emirimu gy'omubulizi w'enjiri naye n'otugamba nti whatever is in our means to do tubikole tutuukirize okuyitibwa kwaffe n'okutumibwa kwaffe. Ayi Mukama tusaba amaanyi agatuukiriza emirimu gyo mu nnaku zaffe naffe kitubeererenga emmere yaffe nga bwe yali emmere ya Mukama waffe Yesu okukola okwagala kwa kitaffe n'okutuukiriza emirimu gye mu mulembe gwe ne mu nnaku ze. Naffe Mukama tukusaba kibeere bwe kityo mu nnaku zaffe zino ne mulembe gwaffe guno. Byonna ebitusoomooza kabaka bimanyi ebitumenya emitima ebituzitoweredde tubiteeka buteesi ku musalaba gwo ne mu maaso go nga tugamba nti deal with them on our behalf. Mukama otuwe ekikoligo ekikyo otutikke omugugu ogugwo wagamba nti ebyo byangu tebitoya tebimenya. Yesu yabetentebwa yavumibwa yalekebwawo yasoozebwa yajeregebwa yajeezebwa yafumitibwa yattibwa yakubibwa yaziikibwa naye Bayibuli egambye nti olimuwa kubanga era wamuwa ogabana ku munyago okufuna ku by'ab'amaanyi bye bayigga nga kyotegeeza Mukama nti nga naye ayise mu byonna ekitiibwa abantu kye baagala ate wakimuwa n'osukka nawo n'omu ekitiibwa kya bwa Katonda ng'ayise mu kakuŋŋunta ne mwiro gw'ensi. Kati nange nsaba okugabana okwo nkwagala ne bano bakwagala naye mu kimu mu nnaku zaakyo n'embiro byakyo kyenvudde nkugayira Katonda omwesigwa otuyambe ffe okuyita mu muliro guno otuyambe ffe okuyita mu kugezesebwa kuno otuyambe okugumikiriza obuyinike n'ennaku eno okugumikiriza byonna omuli enjala kusula ebweru kusula mu mpewo okubeera obubi
mu kaseera akatini twambazibwe twambale ekitiibwa kya Mukama mu nnaku z'oluvannyuma, naye ne mu nnaku zo tugabane ku munyago gw'ensi nga tugabana Mukama byatuwadde okugabana kubanga tukoze emirimu gye. Kyenva nsabira mu baganda anwanyiraze abali ku bugazi bw'ensi eno ewala, abayayanira enjiri okutambula okutuuka ewala, abatakabana nti enjiri eyongereyo, eyabayamba era eyambye abalala nga bayayanja etuuke ewaabwe, etuuke ne mu nsi zaabwe. Abamu basaba beegayirira, abalala bawaayo, abamu bakola byonna nga bagamba nti Mukama enjiri etuukeko mu bantu bange, enjiri etuukeko mu ggwanga lyange, enjiri ebeere mu kibuga kyendimu. Mukama mbasabidde omukisa abantu abo, buli muntu nga bw'ayina mu mutima gwe oba omutuukiririza okuweereza kwe gy'oli. Naye Mukama sirekayo kusaba mukisa mu byenfuna by'abana abantu, mu mirimu gy'abana abantu, mu maka g'abana abantu, mu relationships zaffe, connections, and everywhere we turn tusaba omukisa mu buli kimu. Mukama twongere Mukama amaanyi okukola emirimu gya kuno ku nsi, twolese ekitiibwa kya Mukama Katonda nga tukyaliwo. Era Mukama ku mirimu gya buli muntu, enteekateeka zaabwe, amaanyi agatuukiriza ebyateesebwa, amaanyi agatuukiriza okwolesebwa, ekisa ekituukiriza okuyitibwa mu ngeri eyo. Mukama wange nsaba abali mu nsi zeeyo ebiwandiiko era nga n'abeeno mu Uganda, abali Kabaka bawe obugabirizi bwa ssente era nga n'abeeno, Mukama bawe emikwano era nga n'abeeno, n'amagezi era nga naffe. Kama otyo omwoyo omutukuvu mu bye tukola byonna, ate ameno tuyamba okunywera mu kuyitibwa kaffe, naddala mu kkubo n'amazima n'obulamu bwe butuukirivu n'obutukuvu mu maaso ga Kitaffe. Mukama akubulesinge buli kyokwatako, akubira abalabe bo oba omulabe wo, akuŋŋaanyiza ebyasaasaana nga biteeka okudda, wabula musabye nti agatte ku bantu ab'ensonga abatakugasa bo bayitere ebbali, n'abali arawundi yo abakudisconnectingeko, agatte ku bantu ab'omugaso ddala be weetaaga mu bulamu bwo, naawe agatte ku abo boolina okugasa eyo n'eno. Kama blessing amwanikago ebiwandiiko byo, accounts zo, offices zammwe, projects zammwe, visions zammwe, every which way you turn, may you see the hand of our God and may his hand bring you deliverance in Jesus' mighty name. Gamba konti amina.